Sayidati anisati sadati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hayakumullah wa as'ada Allahu sabahakum bikulli khair. Banyinaffe, baganda baffe mwenna abali eyo, nate assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukomyewo nate ku hadithi yaffe gye twannyonnyola ne twogera ku ani yagituwa, ne tumulaba ye Umaru bunu Lkhatabi radiallahu anhu. Kati netwagala olwaleero twogere ku hadithi yennyini. Hadithi ene Nabbi sesema atuga nti emirimu gyonna omwana Adamu gyakola okutuuka kwagyo ewa Allah n'aba nti agikkiriza, obuwa obutakkirizibwa businziira ku mmalira omwana Adamu oyo gy'aba amaliriddemu. Twabe tusomoke tutunule hadithi yennyini eno. Nabbi yakozesa ekigambo innamal a'malu, a'malu jamu, yakozesa nti amazima emirimu, tiyagamba nti mulimu, yagamba mingi. Olwaki mu nsonga ezimu lwaki yakozesa ekigambo a'malu n'atagamba nti innamal amalu binniya? Olw'okuba ng'omwana Adamu, ng'omuntu alina ebintu bingi ebikola emirimu ebyenjawulo. Okugeza waliwo emirimu egikolebwa omutima, ng'omutima gwe gukola omulimu ogwo. Nobawo emirimu egikolebwa olulimi oba akamwa, oli n'ayogera ekigambo nga yeeyambisa omumwa n'olulimi. Egyasoose mutima gwe gugikola, namba 2 mumwa oba lulimi lwe lukola emirimu egyo, namba 3 ebiyungo ng'emikono ng'ebigere. Kyava kyova nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi muno yagamba nti innamal a'malu, amazima emirimu gy'omwana Adamu, ng'olwagasse emirimu egikolebwa omutima, agasseeko emirimu egikolebwa omumwa oba olulimi, agasse emirimu egikolebwa ebiyungo ng'emikono ng'amagulu. Kyavaga nti innamal a'malu binniyat, ng'okutya Allah ekyo kikolebwa mutima, okwesigamira Allah ekyo kikolebwa mutima, si mikono era si lulimi, tikyetagisa na kumala kukyatula. Kati nosanga ebikolebwa omumwa ng'okusoma Qur'an, ng'omuntu ayaziina akozesezza mumwa, akozesezza lulimi. Kati mulimu ate okukozesa emikono, ozimba masjidi, osima bowahoolo, ozimba ssomero, mikono gyegikola. Kati Nabbi sosema mu hadithi muno kyatutegezaamu nti gwe omwana Adamu ng'ogenda okukola omulimu gwonna, si nsonga gwa mu mutima, si nsonga ogenda gukozesa kamwa, si nsonga ogenda gukozesa mikono oba magulu, sooka otereeze enniya olyoke ofunemu empeera ennungi. Olw'ensonga nti bakadde baffe abatusomesa batugamba nti ensonga hadithi eno lwaki Nabbi yajogera sallallahu alaihi wasallama, yajogera mu kiseera we wabeererawo okusenguka abantu okuva e Makka nga bagenda e Madiina. Abaasenguka bano baali banyigirizibwa obusiraamu nga bunyigirizibwa e Madiina, e Makka abasiramuse babasalako emikono, abasiramuse babatta, abasiramuse babatikka amayinja ne babawalula mu musenyu, babawokesa omusana, okutuusa Nabbi sallallahu lwe yakkirizibwa asenguka agende e Madiina badduke ekibabu eky'Abakuraishi abaali bababonyabonya. Kati waliwo abantu abaali batali mu abo abakosebwa, baali tebalina bwetaavu kusenguka kuva Makka bagende e Madiina. Kati bano abaasenguka abalina okugenda e Madiina abaali banyigirizibwa e Makka, mwalimu omukyala ng'alina okusenguka ava e Makka agende e Madiina. Saate e Makka eno nga waliwo omusajja amwogereza ayagala kumuwasa, batuuse ku nzikiriziganya, olugendo ne lugwawo ng'omukyala alina okusenguka ava e Makka agende e Madiina, kyokka ate ng'omusajja talina bwetaavu bumusengula kuva Makka kugenda Madiina, kubanga tiyali mu abo abanyigirizibwa, era tiyali mweteefuteefu kusenguka. Naye kyamusengula ki? Mukazi kukamutema nti anti enkya nsenguka, iye ate obufumbo bwaffe nti aa anti nze wano nvaawo. Omusajja namuga nti ate ensonga yaffe nti aa ensonga yaffe ejja kukoma kubanga ze Makka nvaamu ŋŋenda Madiina, bw'oba okyayagala okumpasa senguka tugende naawe e Madiina, awo diiru eryoke ekutuke. Omusajja ono yebwe yalowoozaamu omukyalo ono amusubwe a n'agamba nedda, ye n'asenguka musajja wattu lwakuba ano agoberera mukyalo ono asobole okumuwasa, n'asenguka. Ensenguka ye Nabbi kyatutegeeze wano nti ensenguka y'omusajja ono yali anoonya kuwasa mukyalo ono, era ye okusenguka kwe kwawandiikwako nti yasenguka lwa mukyala, so bali abaasenguka olw'Obusiraamu bawandiikwako nti basenguse lwa ddiini ya Busiraamu. Kati Nabbi sosema kyatugamba nti omulimu gwonna oba gukoleddwa lulimi, oba gukoleddwa mikono, oba gukoleddwa bigere, oba gunaakolebwa mutima, nannyini gwo ng'oyagala gukkirizibwe mu maaso ga Allah, toola nniya omalirire nti omulimu guno ngukola lwa Allah subhanahu wa ta'ala, osooke ofune empeera ez'okubeera nti omulimu gutuuse. Naye bw'ogukola nga tofuddeeyo n'okola bukozi nga totodde nniya, omulimu ogwo tegujja kutuuka era tojja gufunamu mpeera. Ne tutuuka ku kigambo ekyokubiri ekiyitibwa anniyat, okumalirira. Okumalirira nno kuno kutwawulira ebintu bisatu. Nniya, okumalirira, kwe kutuyamba okwawula emirimu gya Allah n'egitali gya Allah. Nkiddamu, okumalirira omuntu kwamalirira ng'agenda okukola omulimu kwe kwawula wakati w'omulimu ogukoleddwa ku lwa Allah n'ogutakoleddwa ku lwa Allah. Nniya, bw'oba totodde nniya ogwo teguba gwa Allah. Bw'omalira nti ngenda gukola ku lwa Allah, era guleke nga gwa Allah olyoka okufunemu empeera. Nniya yetuyamba okwawula omulimu ogwa farada ogw'olukako n'ogwa sunna gwetwandise ogwa overtime. Nniya yeyawulawo. Nniya netuyamba mu mbeera ey'okusatu neyawulawo farada ebbiri naye nga zifaana zaawula amannya, oba sunna ebbiri nga zaawula amannya. Gwe mugaso ogwa nniya. Nniya, bw'okola omulimu ng'oyagadde ogattisa ebintu bibiri, oyagala Katonda akusiime ate oyagala n'abantu bakuwaane, Allah tagwagala, kubanga nniya ogitaddemu ya mirundi ebiri. Allah akuwa empeera ate n'abantu bakuwaane, ogeza ng'okuwaayo. Singa owaayo ng'oyagala abantu bakuwaane nti gundi azitowa, yawaddeyo obukadde 10, yawaddeyo ekisodde, ogwo omulimu Allah tagukkiriza. Tovaawo, insha Allah tukomawo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.